Neza siyo nanyo yimbo. Siyo ya yimbi. Taimba angako. Wako tasitaina doboze. Na hile soko peka imba kwa waka ako. God Beats Music. Abantu bange ndoza bakumya mutonzi navude yekitaya kuwade biwundu byonjanyika nyagala kwebata babaddewo buli banji omubiri mutaddewo eni byensi temutuleze bana mawulire ne baloya babaddewo nyagala sirwanga akaposi tina kasoma kasuku wachika nabalala sibabala Sibenga ka awanzo. Runa gwaruno. Runa gwa. Choka badnai. Kale kakati awo ngatuvuddewo onakolwe gulu obabdex yankwida masimu ngame ka. Omanyula mwese no walo muntu wajja na nadda ku chindu. Ka video ka OS kafuluma. Kulumka ga naline muganda wa Danzi. Nangamba anti yes baba abaloya babe baba gamba. Tipaswa paswinga musango ogonga tipafunye video mpamvu. Na yabi teksi ya alumiriza agama nzo musajja mulaba angayo garantia ye nyini yeyo garantia dadani zukumapesa chiche mwagala.